District ya Isingiro yemu kusingamu abanonyi b'obubudamu mu ggwanga ng'enkambi ezisangibwa mu Isingiro omuli Nakibale n'endala eziranyeewo omuli Kyakatu, Olukinga, Lwamwanja n'ekyangwali mu District y'ekikuube ne Kamwenge zirimu abantu abasoba mu 6,000 nga bano bakola ebitundu 5 ku buli 10 ku banonyi b'obubudamu abasangibwa mu Uganda. Ekisinga okubasoomooza ge mazzi ageebula mu nkambi y'e Nakibale ng'okugafuna kuba kusitaano olw'omujizo gw'abanoonyi b'obubudamu nga ttaapu ne Nicon Tribimala atengezi muzaafa. The increasing population caused by the new arrivals that we are getting, there is of course a lot of stress that is being invoked on the current utilities and even the environment that is accommodating them. Mu nkambi zino buli muntu bamubalira liita z'amazzi 14 olunaku ng'ebitundu ebimu omuntu afuna liita 11 songa yandibadde afuna liita ezitako wansi wa 20 okusinza ku mbalirira ya gavumenti n'ebitongole ebigabi by'obuyambi. Our current water service level is at around 14 liters per person per day. This is way below the standard recommended of 20 liters per person per day. And like I said, this is because of the increasing populations. Nachivude kumwendo gw'abanoonyi b'obubudamu ogweyongera buli olukya ng'ate obuyambi bwasalikako. Obuyambi obusinga bwakulaakulanya bitundu so si bantu sekinnoomu nga Peter Kakulu, omu ku akulira ekitongole kya Nsamizi Training Institute ne United Nations High Commission for Refugees UNHCR mu byobulamu, amazzi n'ebyobuyonjo nga bw'alambulula. A lot of funding is moving towards the development programs more than for humanitarian programs. Dr. Naluwairo Gerard agambye ebitundu bya disitulikiti ebisingira ebisinga amazzi makyafu nga galimu ekirungo kya Ayini nga Nicon tezisimibwa mu kitundu kino, amazzi gajja mamyufu ekiremesa abantu okugakozesa. Boreholes ze tusinkinga okuyambako ababundabunda okufuna amazzi mu bungi obumala. Amazzi gaba gajja naye nga mamyufu olwa ayani oyo omunja ali mu mazzi, kale ate ekyo ne kiremesa abantu baffe okuba nti bakozesa amazzi ago. Amazzi amalala gajjibwa mu nnyanja ya Nakibale ng'enkola eyitibwamu okugalongoosa okutuuka n'omutindo ya bbeeyi nnyo nga kyetaagisa tekinologiya mungi n'ensimbi, oluvannyuma ne gasindikibwa mu bitundu byabundabunda. Amazzi amalala ge tugezaako okugabira abantu baffe tugatereeza oba tupurifyinga okuva mu nnyanja Lake Nakibale tuli kumpi wano, naye process ey'okugasengeja n'okugatereeza okugayonja gatuukane n'omutindo abantu basobole okuganywa eri expensive nnyo, egenda mu tekinologiya mungi nnyo, atwala ensimbi nyingi. Kakulu ayongerako nti olwebbula ly'amazzi basomesa abantu okukozesa amazzi n'obwegendereza omuli n'okugalembeka ne gaddamu okukozesebwa emirimu emirala ng'okufukirira ebirime, okuba bulooka n'ebirala. If you have used water to wash plates, you can recycle the same water to maybe make bricks for your house. You can use the same water to maybe water your backyard. So we give some sustainable ways of using the little resource that is there. Solution yesingayo mu byonna gye tulina mwesuubi ennyo ge mazzi agagenda okutuusibwa wano mu nkambi e Nakibale agava mu mugga guli Kagera River. Ono akubidde ebitongole ebigabi by'obuyambi mu nsi yonna okwongera okubadduukirira. Frank Brighton Sentongo yakusekedde gwino okulaba Bukedde TV.